Omulamu wa Delta TV, webale dalo kwenyeza programu ya fensi mwetuli, ne Delta TV ya feno tukole. Weyonge le dala okukola, no kwa galo kumanya, programu ya fensi mwetuli. Na kugambia unakuruwale nitingenda kuto sake mitubi njiko, na inge nukuta andikako na kanyumero kafaka gazi yokumanya. Mulabi wa Delta TV wa feno, njaka la mubi nitubi ino tugendo kuangabuli programu ugendo jiva mungo inacho, choba detomanyi, oba choba domanyi newe yonge lo kuchike mkukamu. Chechigendwa cha programu eno. Nwecho uruwale laba ntubanchi. Mwalaba ku social media, ku Facebook, webifana nyinga baweleza chitundu, amazi. Nga amazi agamu gala iti buru, amala gadaka buru. Nebalimba abantubanyi itino amazi gano, chechitundu Atlantic Ocean. West Sinkanira Pacific Ocean. Ntiela amazi gano gakala zanja ulo tegee gata. Abantu wasinga bachitwa antino wali wonga chisenga amazi tegasobola kwegata na echo chali cha bulimba. Gulf of Alaska echifo chino chisangwa mu Pacific Ocean wakati wegwanga America, Canada ne chitundu cha Alaska cha America. Eno wali yote baita Alaska Peninsula. Akatundu kano we wali echitundu chino amazi agakala ezenja ulo wegasisinkanira. Abantu ne bagamba nti nyanja bidi Atlantic ne Pacific Ocean bimitinze. Manyi mwabira wanyo ku social media nga ipostinga. Awo ne bagamba olabi amanyi ga Katonda, amanyi ga kibuli omu nateeka we chiche. Ekitundu kino si kituufu kye baba gamba nti nyanja bidi we zimitinga. Ekitundu kino kisangibwa mu North Pacific Ocean. Nga ekitundu kino Gulf of Alaska kiriko obuwanvu bwa square kilometers milioni emu emitwalo asatu mu esatu oba miles nga emitwalo nkaga mu etaano obuwanvu oba diameter. Ng'ekitundu kino ekireetera amazzi gano okuba ag'enjawulo nti no Pacific Ocean amazzi gaayo ga light blue so nga ate ku coast eno eya Alaska nti emigga kuliko emigga mingi egiva ku lukalu nga gyolekera ku coast ya Alaska. Kuliko nga Yonkoni River ne kujja kubeerako Cooper River ng'eneva kilometers 286 okuva mu Alaska ekitundu kya America nekulukuta ng'ejja paka ku coast ya Alaska. Emigga gino gikulukusa bye bayita sediments oba ettaka lingi ebbumba ne lijja emigga bino ne bireeta ne biyuwa eno wa ku coast oba ku lubalama olwa Pacific Ocean oba ku coast ya Alaska. Kati ettaka lino lijiramu ensozi zino zirinamu kye bayita iron minerals oba imanyiddwa nga iron. So kati iron yono n'ogatta ne sediments ettaka eryo n'ebbumba erikulukuta ng'emigga gye girirese jijja ne giriyuwa ku coast ku lubalama. We giriyuwa ku lubalama wawo kye tuyita ogundi trade winds east to west trade winds ezikulukuta nga ziva ku coast ya east zidda ku west. So trade winds zino zitwala ettaka lino lyonna erireetebwa emigga ne ziryongera mu Pacific Ocean. Kati ettaka lino ekireetera enjawulo mu kala kiki nti amazzi agava eno agali Gilashiated oba agalimu omuzira agava ku Alaska mu nsozi za Alaska agaletebwa enyanja agaletebwa emigga gajja mazito nnyo okusinga amazzi agali mu Pacific. Ti olw'okuba galina ebintu byegeetisse bingi kye bayita density. So kati amazzi gano density yaago gasitowa nnyo okusinga aga Pacific. Amazzi gano ne temperature yaago ate yo ebeera ntono okuba gabadde gava mu muzira ebeera ntono ate okusinga aga Pacific. So kireetawo enjawulo y'amazzi. Amazzi agamu ne gabanga gali light ng'ega Pacific Ocean ama ne gabanga gali ki heavy. So kati ekyo kireetera amazzi gano ne gajja ne gamiitinga ng'ovudde ku coast nga gajja gadda mu Pacific Ocean ne gamiitinga ne gateekawo nga layini eyawula ng'agava ku coast eya Alaska agaleetebwa omugga emigga ne gireeta agalimu ettaka agalimu ebbumba agalimu iron avudde mu nsozi ne gabanga go galabika nga ga daka bulu ate gano agavuli mu Pacific Ocean nga go gali light electric bulu. So kye kiteekawo layini eyo gy'olaba abantu ne balowooza nti no ennyanja amazzi ag'emirundi ebiri gonna gamiitinga naye tegasobola kwegatta. Ekyo kya bulimba amazzi gano gamala ne geegatta oluvannyuma lw'okutambula ebbanga ddene nga gadda mu Pacific Ocean ne gajja nga gasuula ebitaka ebirimu ne gajja nga gasuula iron alimu n'ebirala ne gatukyusa kala gonna ne gafaanagana. So ekitundu ekyo kye bayita Mishibast
chechitundu abantu abasinga we bagamba ati Atlantic Ocean ne Pacific was meeting and ayenti amazitegegata echo kya bulimbe era obasanga ku social media nga baga tuwaliwo ekitundu amazi agenja ulokala zanja ulongaga meeting na yetegegata echo kya bulimba bagambe geography ne science akinyonyola density ya amazi oba obusito bwa amazi minerals ezili mu mazi ago ne sediments oba ebitakataka amazi byegakulukusa bifuula amazi agava ku coast okubeera nga gaddaaka kala yaago nga gabbulu naye nga gaddaako olw'okuba gali mu ki gali mu biparticles bingi n'obusito bwako bwanjawulo ategana aga Pacific ne gaba nga gali light olw'okuba nti nogo tegali mu temperature yaago eri wagguluko ate density si mazito nnyo so kye kireeta enjawulo eyo kino ekintu kino ekifaananyi kino ekisinga kyemulaba ku social media newa kyakubibwa baali bamuyita Ken Burland yali mu research nga ba researchinga ku rolo ya ion mu North Pacific oba ion biki byakoze ku North Pacific nti enjaza ziri mu Pacific Ocean ezisinga teziri mu ion so nga ate enjaza ziri mu Alaska ziri mu ion kati nga beebuuza ion yatuuka atya mu North Pacific so kyabaviirako mu mwaka gwa 2007 okola research ngera bwe bakubira ekifaananyi ekyo oba ebifaananyi ebisinga bye tulina ebiraga amazzi ag'enjawulo ne batandika obipostinga ku social media mbu Atlantic Ocean ne Pacific Ocean we meetinga naye amazzi tegeegatta kya bulimba amazzi geegatta naye kigaleetera ekyo just sediments oba ebintu byegakulukusiza okuva mu nsozi emiga ne gireeta ne giyiwa ku coast then n'amazzi ne galeeta ne bijja nga bimiitinga amazzi agava mu Pacific ne biryoka bikola kale eyo gy'olaba eyawulawo wakati w'amazzi ago mwebale nnyo okola Delta TV ke kanyumeo kafegazi ya kumanya.